Mugencha lero wabaka wa jeme de president, polisi Yasuze Kumugomyo Omutembeyi Atidwa. Polisi president ate ya Atidde nyo, Ekilwadde kyongedde okubatuga. Saba sajja kabaka empologoma ya Buganda Ronald mwenda mutebi yoku vidi asimi abami bonna abenyigira mu kutumbula obwenkanya n'okuwagira enkula akuna ya bakyala maka. Agambye nti baliketo fali dene libatadde kuza Buganda kuntiko. Mbu ya badde ya galabo tabamiruka wabachala ba Buganda umu haguna ubili ya bini mwebili mulubili ya mengo. Omutere gana tali nyakatebe ya agambye nti nkula akula na yabachale isanyo kwesiga miziwe nyo kubiobula mwebili unji. Kwebaza nyo ukule embeze duwa wabachala abali munteka teka mzumu kolo guno. Era tusiime nnyo olw'okulonda emiramwa egigenderera okukyusa endowooza z'abakyala n'okwekulaakulanya mu mbeera ez'enjawulo. Twebaza nnyo n'abaami abeetabye mu ntegeka eno. Njagala okuyozaayoza n'abagereka olw'okukola ennyo okutumbula obulamu bw'omukyala mu Buganda. Twebaza ministry evunaanyizibwa ku nsonga z'abakyala awamu n'abakulembeze b'abakyala okuva mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo olw'entegeka ennungi bw'eti. Bwatyo Namunswa era yasimye nakkiriza abakyala okozesa ng'olubiri lw'emmengo ng'ekifo eky'enjawulo mu buli ttamamiruka w'abakyala okuva mu wote gye badde nga bamuteekerateekera. Nga sinnaba kubasiibula, minisita waffe omukyala Prosperous Nankindu asitegeezezza nti oluusi abakyala beesanga nga bakuŋŋaanidde mu hotel okutambuza emirimu gyabwe. Ne ndowooza nti abakyala ba nakazadde abayimirizaawo ensi yaffe basaana babe nga bakuŋŋaanira mu lubiri lw'emmengo. Njagala okuddamu nate okwebaza abakulembeze b'abakyala okuva mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo olw'entegeka ennungi ey'ekitiibwa ate ey'essanyu gye tubaddemu olwaleero. Mwebale nnyo, mwebale. Kamalabyo na Buganda w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga atenderezza maama Nnaabagereka olw'obuwagizi obw'ebirowoozo byawo abakyala mu Uganda eyawamu. Era n'akubiriza abakulembeze mu Buganda obutava ku biragiro bya beene eby'okulwanyisa endwadde enkambwe. Nneebaza maama Nnaabagereka olw'okuwagira enteekateeka za gavumenti ya Ssaabasajja eziruubirira okuyitimusa abakazi mu Buganda. Ebirowoozo, amagezi ate n'okwetaba obutereevu mu mikolo egikolebwa ku lw'obulungi bw'abakyala tubisiimira ddala. Nneebaza bonna abakwatiddeko ekitiibwa Prosperous Nankindu Kavuma, naddala abo abatubangudde nga bayita mu misomo. Nneebaza abavujjirizi bonna abatubuuliddwa. We appreciate the presence of UN agencies, particularly UN women, and we are prepared to work with you to advance gender issues, particularly to fight violence that women usually suffer. Mama Nnaabagereka Sylvia Nagginda yasabye gavumenti ya wakati egondeza abakyala mu byobulamu kyokka mu ngeri y'emu n'agisaba ebawe obuwagizi mu byonna bye bakola naddala nga bayita mu bibiina ebyobwegasi. Abakyala mbeebaza nnyo, mwebale okuyiiya n'okukola n'amaanyi gammwe okweggya mu bwavu. Mbakubiriza obutakoowa, mukozese n'ebibiina by'abakyala eyo gye mubeera okweyongera okumanya n'okwongera ku mutindo
gweryo ye mukola atera kisani de governmenti etekawo embeera n'obuyambi eri abo abayingidde mu buyiiya okusingira ddala abakozesa bya tekinologiya. Kya mukisa mulungi nti Prime Minister waffe ali wano ate ne Minister wa tekinologiya naye ali wano. Nebaza abasomesa baffe era nsaba abakyala mwenna museeyo omwoyo muyige ate muse bye muyize mu nkola okusobola nate okweyongerayo mu mbeera zammwe. Minisita Mbezi avunaanyizibwa ku bya tekinologiya mu gavumenti ya wakati oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo ye akubiriza abakyala okuteeka mu nkola ekiragiro kya beene nga batumbula empisa mu baana baabwe wamu n'okubagazisa okukola ennyo. Abantu baweddemu empisa abakyala gwe musingi oguyigiriza era oguyamba okutambuza eggwanga obulungi. N'olwekyo abakyala mbasaba empisa ziddemu tubeere ekyokulabirako eri amawanga amalala gonna. Kuva ddi na ddi abakyala ba Buganda balina empisa nungi nnyo ensonga lwaki eggwanga lyaffe lyayagalibwanga nnyo amawanga amalala gonna era nga baliyegomba okukola okuyiiya okuba nti buli kintu kyonna ky'okola okikola nga oteekamu empisa n'okwagala ate era n'okwagaliza bannamwe abalala bonna. Helen Grace Namulwana omukungu okuva mu World Vision awadde abazadde abakyala n'abaami amagezi okulaga abaana ekkubo nga bababuulira kabaata akali mu kufuna embuto nga bakyasoma mu ngeri emu era n'abasaba okuliza abaana bawe mu mukwano n'eddiini. Adekemi Ndiyeli nga yakulira omukago ogw'amawanga amagati ogutaba abakyala yebazizza nnyo maasomoogi ne maama Nnaabagereka olw'okwolesebwa okw'enjawulo eri enkulaakulana y'abakyala. Immaculate Gulumi okuva mu Central Bank yalaze okutya ku ngeri y'abakyala gye balagajjaliddemu ebyenfuna ne baleka abasajja okwegirisiza mu bbanka bokka ng'olwalira abakyala 200% tebamanyi kintu kyonna kikwatagana ku mpeereza ya bbanka yonna. Susan Mwanga, omukungu mu ministry ekikula ky'abantu naddala ye mu kusoma kwe asabye abakyala okwettanira endya ennungi nga bali emmere yezimba embiri so se yenkolerere. Abakyala beetabye mu ttamiruka wa Buganda 2022 baategeezezza nti baakukola ekisoboka kyonna basse mu nkola byonna ebyabasomeseddwa bayambeko ku nkulaakulana ya Buganda ne Uganda eyawamu. Abaka ba parliamenti omukaaga abatula kati akalondola ebyobusuubuzi n'amakolero abasinkanye omukulembeze eggwanga olunaku lw'eggulo baganye ekyabasabiddwa omukulembeze okusazaamu ekyateekebwa mu alipoota y'akakiiko ako nti endagaano gavumenti yakola n'omukyala yeyita Musigansimbi Enrique Pinet esazibwemu. Mu alipoota y'akakiiko kano gye baakola baasemba nti endagaano eyo bagisazeemu kubanga emenya amateeka ga Uganda n'amawanga ga East Africa. Abaka bano okwabadde mwine mpaka sente wakachika kwa Richard Gafabusa owa Bwamba mbwate kama Gafa wa Igara West basi nkanyo mkulembeze gwanga ya bayite okwogera mukona ye kwa ripote eyo. Monsi nkane yo chate gire kisente omukulembeze gwanga teyakanyiza necho kusaza mwenda gane eyo. Mbaka mbwate kama Gafa omu kubetabi monsi nkana ategeza chabasa ti President Museveni baamu tegezi zakati ntibacha alina chibasobola kuchusa mwalipote yukubanga bajisako demi kono ila nebajikuwasa speaker. Mbwate kama agambye nti babu ulido mkulu ntebirozo bie abise mba minister be beyanjule mu parliament oluvanyolwa lipote yo okwanjulwa. Kubanga singa yali ayagala input ife yali agenda kutuyita nawo netumuuliriza netusobola okuteeka mu ebibye nga tetunaba kukola recommendation. N'olwekyo kati ife yaffe bijja sigala nga bwebiri ekice bw'aba akyagadde bakireete era Prime Minister ajja kubeeramu abagambe tu opinion ya President. Kwa baka abasuba mu 40 batula kakiika ako abaka mukaka bokka be basinkanye President 70 kakano sente wakachiwa ka parliament ya kalondole nsonga zibyo busubuzi na makolero mwine mpaka rwa mirama aisa babaka bakachika ku mukafuba kenja wulo okusencha ku baraza baba njulire bibaje mu nsinkane eyo
David Uchamuzi Karuanga, member kachiko, omu kubaga nyo kusika na omukulembeze gwanga, wabude wakabane, wabutava kumulamwa. Tulienze luna kuluwa kubiri, tulabenga reporter ya fe, ya teke buwa ku order paper. Uchamuzi machiri enti, bulichimwe chieta kiso kolebwa, chia kolebwa. Ya tuwagala kubizaba na Uganda, abade baine subiri okuva ku mwanyi. Munywere, aine chivanja, omutali mwanyi, yongera mwe mwanyi. Ye Godfrey Kayemba Solo, nangana ya tula kachika kagambi ya ntibana vamon sinika nune sentewe, sabiteja, ba kuole kira sipika, ba musabali pote ya njule kuro kubiri. Ya fechia manu wa fiatu yise, ya kumande, otubu ulira, zimu kunsonga bivayo gede. Nenge chisingo ukuru ele chongero kumumia, kisipika atugamba kuro kubiri, ya gara gana, report ya ino kubayo. Ya feche tulinzi tedi chidala, tulipotu janjule vana Uganda, bafunaka mwenye kumatama nicho chigwe tukende kusonga endala eziru megwanga situja kubera kweche banga liona manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio helio obwe bange dembelio aktusipa kunena habo mouthwash okukumaka mwakunga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza manyo kurwala okunyenyera nokuvamuru side side nana tumukomeza omuchupe mpya enyigidwa mwechigambo nana wansine mumbirizi kakatsa nto yalambidwa bwato gwe bakuguza asangibwa mu pharmacy ne supermarket zonna yawandisibwa National Drug Authority sako sahara mchuzi mix akanzali akawe mbazo obuwomi obusukkulumu ngabali ne sahara tanga wizi tea amajani agawa chaiwo edekende omuntu bwakuguza ettaka n'agaana okukwasa ekyapa osobola okumuwabira mu kkooti nga munamateeka Dennis Kanabi bwannyonnyola omuntu bwagula ettaka eri ekyapa aba ayina okukikuwa naddala ng'okebedde kiba kirungi nnyo n'okebera mu ttaka oba mu land office nga tunasasula niwe aba atakikuwadde bwa kuli ndagano ayinzo kudiza sente zo amune interest amasasi ganyuse mu kireki kesezo lwalero ku Allen Road mu kibuga Kampala wakati police babadde gobagana n'abatembeyi abatandikirizo okudda ku nguudo era gye bigweredde waliwo omutembeyi gobakubya amasasi agamutiddewo embeere eno webaddewo nga ku saa mukaage y'omutumbi wabula oluvannyuma lw'omutembeyi okuttibwa kitabudde abalala ono ne batandika okulwanagana n'abasirikale era kabuzi kata okugajambula omusirikale asse munnaabwe abatembeyi abaddewo bagamba nti beewuunyizza bwe batuuse ku mulambo gwa munnaabwe ate ng'omusirikale amukubye amasasi agukuba bifaananyi nga bw'awuza nti amuyimiriza n'agaana kwe kumuwerekereza amasasi naye nga omusirikale omukubye wa polisi ey'omu New Park bw'amuyimiriza n'agaana okuyimirira mu paaka munda ono bwa musirikale bw'amugogoledde ono n'adduka oli n'amukuba amasasi ebyo byenkugamba statement ya musirikale yatugambye ngu muyimiriza mu paaka n'agaana okuyimirira ate mbu bw'amaze n'ankuba amayinja kati ye kwe kumukuba amasasi agamutiddewo naye kati saawa eno patule eva kumutwala era bw'amaze okumukuba ayimiriddewo n'amukuba bulungi n'ebifaananyi ku ssimu ye badda wenze nsoose okutuukawo musanze amukuba bifaananyi ne mmubuuza nti ate ono n'agamba nti ono musajja muyimiriza okumu paaka eri n'agaana okuyimirira ate bwe mmugobye n'adduka nkuba essasi mu bbanga n'adduka n'ankuba amayinja abadde akuba amasimu ne mmubuuza kati afande weetaaga obuyambi okuva gye tuli n'agamba ye mujje mumunkwatireko tumuteeka eri kati oluvannyuma ne wajjawo abapoliisi babiri ku pikipiki kati bo bwe batuuse ne bagamba oyo mupoliisi amuyise namugemabula agenda atambula ove wano ogende Luku weyesigire amyuka omwogezi wa polisi mu Kampala n'emindaana ategeeza Kyabbasa nti batandise okunoonyereza ku mbeera eyo abakugu mu by'okunoonyereza n'okuwandika ebitabo bakubye bajunguludde engeri gavumenti gy'ekuttemu olutalo lw'okulwanyisa mukenenya ensangi zino ekivuddeko omuwendo gw'abavubuka abakwatibwa obulwadde buno okweyongera ebiwandiiko bitulaga nti obulwadde bwa mukenenya bweyongedde nnyo mu bavubuka naddala abawala bali wakati w'emyaka 15 n'25 omusomesa wa mawulire era omukugu mu by'okunoonyereza nga yawandiise ekitabo ku ngeri y'obulwadde bwa mukenenya gye bukosezza Uganda mu myaka ana egiyise Professor James Kiwanuka Tondo agambye nti ensimbi gavumenti zeeteeka mu kulwanyisa obulwadde buno nga nti ntono nnyo ng'obuvunaanyizibwa obusinga bulekedde ebitongole eby'obwannakyewa
Professor Chiwanuka agamye nti nankubadde eggwanga liriko we lituuse mu lutalo lwa Mukenenya, naddala olutalo Ssaabasajja Kabaka lw'akulembeddemu olw'okulwanyisa ekirwadde kino n'okutuuka okukendeera ku misinde kwe bubadde busaasaanira ebitundu bitaano ku buli kikumi, naye wakyaliwo bingi ebyetaaga okukolebwa. Ekitundu kye mbeeramu mwe musinga okukolebwa research internationally mu health. Bagiyita research triangle park. Bagezezzaako nnyo okufuna kiwaya HIV AIDS naye ekyagaanyi, ne mu myaka ekkumi kiyinza okuba nga tekijja kusoboka olw'ensonga nti akawuka kano kagenda kakola ki, keemulula. Amyuka Ssenkulu wa Makerere University Professor Barnabas Nawangwe bw'abadde atongozza ekitabo kino ku kasuze Makerere, agambye nti kijja kuyamba okubangula abantu wa Uganda gy'evudde ne w'etuuse mu kulwanyisa olunabe luno. Kijja kutuyigiriza nnyo engeri gye tusobola okulwana n'obulwadde obulala obuzze nga bujja, COVID n'obulala bwe tulaba nga bujja. Dr. Watiti Steven akulira ekibiina ekitaba abantu abalina akawuka ka Mukenenya, nga yabadde omwogezi w'enjawulo mu kutongoza ekitabo ekyo, agambye nti abawandiisi, abanoonyereza n'abayiiya balina okulowooza ku makubo ag'okuteekesa mu nkola ebiyiiye byabwe mu byapa ebitali bitabo byokka.